executive director wa Kafo Kampala Era Advocacy Forum. Kibina kino kikwata ku basuubuzi abakolera mu Kampala muzaake ensi. Era eby'obusuubuzi nga bwe biyidde for now, ekireetedde ddala okubikosa era ekibireetedde embeera okubanga ezze wansi nnyo mu Kampala waffe ono. COVID, the after effects of COVID, nti abantu baafiirwa ebintu byabwe, bagenda okugula amaduuka ng'ebintu bivunze, ng'ebintu byonoonese, ebirina expiry nga biweddeko, ekyo kyakosa nnyo abasuubuzi. Ekyokubiri, ba landlords, most of them tebaalina kisa. Essente zonna ez'emyezi ena gye twawummula ogw'omukaaga baalinga bazangala. Abantu balemererwa, baava mu maduuka, ate abantu bano ekiyingira okunyiga emitima kibannansi bannaffe. Niye abasinga balina emitima giringa jjinja. Baagala kimu ssente, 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 n'omwana wamwennyina ne mukodde mwenaani ssente. Waliwo okubanja ssente n'akyusa n'amaaso nga tuyinza okulowooza ku njogera ne bulijjo. Ekyokusala, ye gavumenti obutavaayo. Buli bwe tukaala bangi nnyo bali eyo. Ne bwe tebavaayo ne bagamba nti kino kati tukikozeeko. For all, once and for all, tekiriiko. Emisolo gyasigala minene. Nkyogera nti emisolo gino obudde buno abantu batakola bisalo omwana ffe tebatuuliza kale kyokola bati enkomenye naawo yakoseddwa era ebintu ebisinga byonna biri waggulu nnyo amafuta gali nnyo buli amafuta le gali nnya kitegeeza nti ebintu byonna kubanga it is the determining factor buli kintu kyonna kitambula olw'amafuta okutuuka wakiri amafuta le gali nnya sukaali ajja kuli nnya sabuni kati omuntu gw'asindika enda bitaano sukaali nnya bitaano ekibiri yasingi bitaano ekibajja ku bibiri buli kintu kyonna kitripolinze oba kidabolinze tusaba gavumenti ebeeyo ebeeyo nekikyeraga nti abantu tubalwanirira mu paalamenti nga bwekyaba ekizimbe ekyo kinene nnyo naye nze sinalabayalwanirira bannansi simanyi beeyita simanyi bali mu bitaano mumumeka kugamba abantu bangi ne teriyavudde n'agamba tiriyaliko naye nze ne nendowooza nti bo tebavaayo tulwanira kubanga emisaala gyabimisa bba era bajja kwongera okunyigiriza eno ffe tusasule emisolo gavumenti zaffe bizinesi zaffe ziggaliwo kubanga bo bali afuta kufuna ssente nakusasulwa era wakati boogera ku kyakubongeza misaala naye tebafudde ku kuwa wansi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.